JB Masembe, tuli mu kulaba Ronald Mayinja atubulye ddala kamaki ke yakubye omukulembeze w'eggwanga. Abantu bona bona baddeyo nga boogera nti no bagamba yasaze eddiiro n'asala nadda ero n'eri, naye naye agenda tuwulira. Ffe kituufu tumanyi yasaze, ne katubulire ddala amazima kiki. Sooka otubuulire. Masembe, njagala mumuconfusinze ebintu bino. Mbu kituufu tumanyi yasaze eddira atya? Omuntu yasaze eddira ate oyinza okuyimba bizzeemu, ate oba osaze eddiiro ki oluyimba bizzeemu? Mbadde nsaba bawulirize bulungi oluyimba olwo. Naluyimba nga obubaka mbuweereza wa mukulembeze wa ggwanga, nga ndowooza nti abamulaba abeeyo mumugambe nti ebintu bikoze Bizzeemu. bizzeemu. Ku lunaku olwokutaano neefuna omukisa ne musinkana ku hotero ya Serena. Kati ate awo nabadde sikyasobola ate kugamba nti Omukozi gwabadde gwakubiri nga okumulaba Ah, nze okumusisinkana waliwo okuva guno ekiro ogwasooka. Gwabadde gwakubiri wesasobola kufunira wempisizawo obubaka. Kakati neŋŋamba nti, "Ah, wano musanze ate obubaka bwange mbulina, ate ekinziza mu bantu mbage nti ate muzeeyi mumugambe nti ebintu bizzeemu, ate nga musanze nembaka akazindalo kange nenkimunyonyola, kubanga kino okwawukanako n'omulundi guli tiguli omulundi ebyuma tebyali live, ng'oli ne bwonobiyimba akugirako eri, naye wano ebyuma bye byabaddewo nga abaana bange bakuba webali, ndi live, muzindalo gwe nguyina nga tulina wonzijja. Kubeera abantu bebuuziza ab'ebyuma babadde bamanyi bwagenda yimba akayimba ako, kuba twawulirako eŋŋambo mbu baali bagambye oyimba ennyimba ndera mbu bakereya oba byani, ngero tebakukkiriza bano bwe muddukanya ekibiina. Ku bo ku choice yaabwe. Naye gwe balabiddeawo nawe nga baali baagala tebakimanyi. Nyimba bwe zityo, naye nze nga ate ku mukolo nayina already obubaka obwange. Bweyagala otuusa eri. Era singa bampadde nga ssatu, kale nze obubaka bwe bwaliisewo nawe nali bayimbiddeyo ezaabwe bbiri, naye nga obubaka bwange nalibadde nina okukozesa omukisa ogwo, platform yange etute, kuba si kyangu omuntu okwesaddaaka n'ogamba nti muzeeyi mumugambe ebintu bizzeemu, obubaka oba oyagala bugende, naye nabadde sisobola butakozesa platform eyo kutuusa bubaka. By the way, omukulembeze w'eggwanga nze ndabanga n'obutandise okukola, kubanga yagambye nti abantu abatta abantu, nagamba dde abalamuzi nabo babakole ki, abatta abantu n'abakwata abakazi babasalire ebibonerezo ebyamaanyi. Singa olaba amawulire ge mwakubye enkeera waalwo, abatta Kagezi, Kagezi ne mukwano gwaffe Kaweesi, olaba nti batandise okuddamu okukola ki, banoonyerezako. Nekimpa ndowooza bitutuma tebatuusa bubaka, kubanga babaddewo ne baministers nga baga nti, "Ah, wano tebogerawo mazima, amazima tebagogera, sirikana busirise, ebituli byogera eri konza." Ate ndowooza nengamba ndowooza nti kanjogere ensonga zange. Nokasukirawo ezizo. Kirungi obubaka bwange bwatuse gye bwabadde bulaga. Naye omutima nti kuwa kyabadde wakusasaze nakujjako akazindaalo awo, yakugambye vaayo. Era wabadde tokkiriza era ngaokyawalirigamba nga nga njagala obubaka bumale okutuuka. Yaŋŋambye obusonga bwe omanyi oluusi omuntu ayinza n'okugamba ebintu nga n'amatu go nga tebiyingira. Ngwada okyagala okusindika. Olw'omulamu ogubeerawo. So kyeyaŋŋambye saakiwadde makulu. I don't even remember what she told me. Naye kati bubaka ki bweyagalira ddala mu mutima gwo ggwe, kuba ozza ebbanga yona yona oyimba obuyimba obunafuya gavumenti, tukite bwe tutyo, obukuba gavumenti, tukite batya? Tebunafuya gavumenti. Obugikuba. Obujjukiza gavumenti. Singa buli omu yali ayita waakolera n'abaako kyagamba gavumenti ekimuluma, kuba gavumenti yaffe ffenna, naye abantu abamu bakitutte nti yaabwe bokka. Kifuna bulungi singa nga abalimi basobola okwogera ensonga zaabwe, abayimbi ne boogera ensonga zaabwe, gavumenti nesobola okuwulira. Leero bwe nayimbye ekintu ekyo, omukulembeze w'eggwanga yasobodde okuvaayo n'ayogera ku ttemu natona ekyalirowoozaako. Kitegeeza singa nabana abakulu bakimugamba, singa yakikolako dda. Ffe kyetwagaza gavumenti kiri kimu: tukoye gavumenti okujja okutulaga nti bano be batta gundi. Twagala gavumenti etulageyo omuntu tono abadde agenda kutta gundi, ekwate omuntu before the act. Nze bweŋŋamba nti gundi yatta Masembe nga te Masembe bamutta, nze toba tonyambye famire y'Amasembe oba togiyambye. Eh? Kati watyane. Naye bajja ne bakusomera mwe abamawulire, mujja ne mutulaga tuba tuzze okuwandiika, tubalaga olukwe engeri gye battamu gundi. Omanyi bwe baali bamutta, basooka ne bayita ku kikomera ky'emmanju. Kaakati omusajja omulala n'asooka amukwata bw'ati Yani mu polisi mugongo. yetuwe. That's rubbish. We want what we want. Nze bwongamba nti taata wange bamutta, nombulira nga bwe bamutta, manyi tinamulaba omusajja abuuka amugwe mu bulago, kati tebinkola. Poliisi anti yetuwa tubyogere. Kati twagala poliisi etukwatirengayo ku muntu abadde agenda okutta, otugambe ti omusajja ono tuzze tumugoberera ne tumulaba ng'alinnya ekikomera kyo, tumukoze eki? Ekyo kikola sense nti nooli gwe babadde bagenda okutta akwebaza, naye oba osobola okunoonyereza, naye ng'onoonyereza bamaze kutta. We should change the version, kubanga tulina ebitongole bya security bingi wano, ate binoonyereza nensonga ne bijigusa, naye binoonyereza obuzibu bumaze kugwawo. That is a wrong perception. Nze sikikkaanya nakyo. Kati kati omukulembeze nga yazze n'akugamba ngu nno njala ku meeting, ogendayo? Ku nsonga ekyo perception. Naye abantu bali eyo wansi, ababoda abakibona bagamba oyo nno yatuvuddemu. Kati sitegera mu kubavaamu batya. Kati abantu Omukulembeze nga yazze n'akugamba, "Ronald Mukumpitira, ajje wano twogeremukko." Nze Ogendayo? Ebiseera byonna byensinkanye omukulembeze, musinkanira mu bantu. Tonkubanga ku kifaananyi nga ndi bbali. Nfuna bulungi olw'ekibuga bwali misana ng'ensi eraba. Era buli omu Okifuna bulungi. Olwa Africana bwabadde bulungi nga n'amatala nga namwe weemuli. So ensonga zange za musana, muve mu bino bye mwebuzaabuza. Era nze bwe musanga mugambira ddala. Ati nga kyeŋŋamba, ng'akuyise nti owayo ekyoko gye tuteese. Bwampita mu industry sirimu bwomu. Nammwe era mbagamba ensonga zange zemugamba ze zino. Nawe bwoba onyambako, nyamba abayimbi babawe ministry. Ministry bakiyita ki mu Luganda? Ekitongole Era wekityo. Bwekityo ekibatwala nga bwolaba ebitongole nti abalimi balina agriculture, Ministry of Agriculture Kuba and eyo Fisheries ensonga. n'abalunzi. We Ekiba want tekikuyimbisa where we fall. ennyimba. Si byokka, and artistically ekyo kyenjagala. Bino ebirala security wise njagala batandika okukwata omuntu atanatta, tukoyo tulaga abasse, kubanga ba abatta era nakati bakyali balamu, fe tekyatuyamba. Nenze njagala ondagayo omuntu ŋŋambe nti, kubanga ekisinga okunnuma nti mugoberera story nga bwe yabadde ne mugituwa, n'ogamba bano abamanyi okugoberera bwe bati singa bagoberera omusajja ono, kuba kati bayinza okulaga nti abatakaweesi bagira wano babuuka Piki zaali- meeting ne bagituusa ali pikipiki zalinnya, noga kati singa bazikwata nga tezinatta Kaweesi, kati singa simulamu. That's what I mean. Kati ekitegeeza nga tuggalawo, tukyali maaso omi Masembe, akabuuzo akasembayo, ekitegeeza ggwe muzeeyi ne wakuwa sente tozikwata? Ezaki? Kuwa kati bino baga, "Ah, tukime sente wa muzeeyi atuwa sente." Nze singa nalibadde njagala kukima sente, era kye nalibadde nange ensabiriza, nalikozesa omukisa obaawo nenfukamira, nalabye wabafukamidde, nengamba muzeeyi, ah, nange bampeeyo nkolero nki. Si kyentegeeza, era akazindalo ke nabadde nako kwe nandisabidde, kubeera obwedda kuliwo abakakwata nga basaba sente. Toyagala sente? Nze saagala sente, nze njagala zino ensonga. Ensonga zigguke. Ze ziba ziguka. Nze ne bwe mpulira enkya nti munnange abayimbi babawadde ministry, naye tagamba nti atadde obanda kaliky obanda wati, kubanga kali kyangazi. Oyagala ngaeyo yaba yekwata Nga bwolaba nti sports, education and sports, njagala kibe arts oba ndi something. Naye nga tuli well pronounced, tumanye nti budget yaffe bwejja egwamu eyo ministry. Twanze mwaye kinewunyisiza ekyagambo kya ministry, okusinziira ku nyimba zoyimba tebikwatagana na ministry. Olina ensonga gyoganye okuggusa okyegende zozoyimba enyimba. Don't throw words into my mouth. Be open. What kikyo? Kyetegeeza, olaba oluyimba lwatubizeemu terulimu Mbizeemu. ministry, mulimu bintu byobadde ogambye ogyemu ekyobutemu ekyo Birimu bingi. Kankulage obwavu bwe bujja mu ggwanga. Gwe ne bwoba n'ekizimbe ekinene oba woteeri 10 oba n'edduuka eddene litya, ng'abaguzi tebalina ssente, era nawe bukukwata. Kati ffe leero ekisudde music nti betuyimbira tebalina ssente. Otuuka ku kyalo ng'abakwagala, ekyalo kibaako 30,000, ng'emitwalo ng'ebiri gikwagala okukulaba, naye ng'abasobola okulaba baliko nga bimeka? Bina. Kati ng'abo ebina ne bwe bayingira, tosobola kufuna expense gye watadde mu show okusobola kukola ki. Leero nti tekyakoma eno yokka yokka, bantu kwavuwayo. Leero omuyimbi okusobola okutegeka ekivulu ku Serena, mpozi ng'olabye Museveni yennyini. Kati ne Museveni yennyini eyalowooza nga nti ali comfortable, kitandise omwaffectinga. Okifuna bulungi nti kubanga kase bw'aba ayagala okuyimirako ku Serena, agamba muzeeyi gwoba ozireeta. Sho bwesala King Michael agamba nagize gundi yange. Netafuna muzeeyi sente zange zikole ki? Kati ye yenyini kitandise mu affectinga. Kati bano baali batubeezawo, singa balina sente feri, singa tetumanyi nayo, singa twesortingira ensonga zaffe. Naye kati abo ojja kulaba nga bamu bawagira NRM, si kugyagala nti naye omanyi bwemba n'ekivulu nekinsala nga ŋŋenda nga nyimirira wali, kitegeera? Kati tetujja kuba lwiyo. So singa twatereeza kino ffenna ffenna, singa ne pulezidenti tetukyamusika eryo nti ate jangu mu bivulu. Awo ensonga za pulezidenti nene okusinga ebivulu, kifuna bulungi. But we are now dragging him into a music promoter. That's what it means. Omukulembeze afuse promoter. No, that's because bw'oba nti okutegeka ekivvulu olina okugenda wa mukulembeze, ate ne jangu obe kwegamba kati tutandise mufuula nti kati kiki. Azanyi. Yet we want our nation to be great. Eriyo obusongasonga bwe tulina okumalira eno wansi nga twempowerinze temunamutuukako. ministries, yes. Abadde Ronald Mayinja. Kyoba omanya atugusiza atategedde, tujja mukomya mu kitundu ekyokubiri. Ojja kudda ombuuze, naye mmanyi buli omu ategedde. Ah, era waliwo obusigalidde ne bajja butegeera mu kitundu ekyokubiri.